amawulire amasu eri bannayuganda bomu Sweden, eri bannayuganda bomu Scandinavia, eri bannayuganda bomu Europe. Endongo gy'owulira Afrigo band ogenda kugifuna live awo mu kibuga Stockholm ekya Sweden. Ino si kiwani wabula bya ddala. Ameefuga ga Uganda g'emyaka 50 gakuleetedde kitabanga omu Scandinavia, gakuleetedde Afrigo band awo mu Stockholm muji w'enduulu. Atalina mwana agenda kuweka ejjinja mu kibuga Stockholm ekya Sweden nga Moses Matova akulembedde Afrigo band awamu n'abayimbi abalala bamanyi okuva e Uganda nga bali live ku stage yangu mu ndongo semadongo. Okuva ng'ennaku z'omwezi lumu Oktoba okutuuka nga 7 Oktoba kijja kuba kikujjukawo mu Stockholm. Afrigo band etyetya byokya wadde ebibuguma egenda kibakola. Aba Uganda diaspora in Sweden bakutuusako boat cruise, fashion show, music gala and music awards, Miss Uganda 50, boxing and football events, conferences, workshops, awamune exhibitions. Okumanya ebisinga wo genda ku www.uganda50nordics.com. Bino byonna byakubaawo okuvanga lumu Oktoba okutuuka nga 7 Oktoba, naye nga Afrigo band yakuba nga 6 Oktoba awo mu hall gagadde eya Cafe Opera awo mu Stockholm wakati. Omugenyi omukulu ajja kubeera Vice President wa Uganda omwami Edward II nga mwotwalidde naye ebikonge ebirala okuva mu ludda lwa gavument awamu n'oludda oluvuganya nga mwotwalidde ne besigye Wuga Music ne radio zendali z'abana Uganda zakubaayo nnyo. Abadigize n'abasiguze mulabudde obutakwata ku Juli kuba Juli kyali eri Moses Matovu wa kukyatula kulwo. Jangu zingendo ngetali ya bulijia omu Stockholm ng'emirere ne gita babikuba live awo masogo atali na uwe kulwo kukwata kujuli. Osuwa Eddy Kenzo agenda kusale bilo kumuna imbe ya Rwanda. Eddy Kenzo demo is a Erycom tiba omuli ogenda kwongera okwaka ng'abayimbi Wilson Bugembe, omukonga Awilo, Longoma, Bushoke, Bosmic, Atim ne Vampino bali ku stage emu. Tosubwa DJ Erycom okuva Uganda kafulu mu kutabula emiziki. Bakyekubye okugenda mu Stockholm kwa kumulu nga Bushoke ne Vampino batika ogateka bayimbi b'omu diaspora sala Musayimuto, Cecca, Mutumba n'abalala ogateko Sylvia Namutebi. Osuwa Bosmic Team okuva mu Northern Uganda. I love you all, love my people. Uzei wa kazi na limba limbieko.